Kauti, Kauti, come out, come out, come out. Young. Young Kauti. What to Arabic? Bichi Biokusa, young. Bichi Biok to Arabic. Damn! Bichi Biok to Arabic. Even to Biango Vituara. But then she may be young. If you have been a baby, you're not going to be much. Yakuba. Kauti, I've been to Biango Vituara. Ebintu byangu maze ko munjo twara buli kimo twara stamp yange iri wakati eh era nkubuze ngo ndira mukwe ata cyo kwata bulungi nawe ati kwata bulungi nane ngo maze ke bire cyaro cyicyo njagaza data bangura mpurire ngambo ku cyaro kuneno kona utadde ko abantu sima yo utadde ko ba defense abasirikare batunonye bacho tunonye Kunonya kuba maze ke cyare mirembe kwenjara bakusibere ero rwanjara teke ero rwanjara bakwato rwa. Tusomola kuveri mutandiko ku umusiko muisa wote uyagara bya. Umusika wanje umusika ugo inzo ku umusika wange gwe. Ebintu byango bibye byo no bimaze yo munju. Ukishyo njagaza. Tata, lekera ukututeka ka abantu simanyi bambega batubege. Tukari tuli mbula mbwafe. Obwani. Eh? Ize nalinda. Tuli mbula Tuleke tuwewe, tutia watu linafurusiko, tutia furusiko. Chicho njagaza Kauti, jame koti yangu. Chia mandinda, mkuwa woni ngesemba yu. Hey, achi, oyara kumkuba? Singa na jamu uli dantino, niyo sade kuba ambe gasima hibichi, hecha panze chelina. Ongami mfuzi, sisoba kusikila. Ah, tetucha ina katugata kona, tetu ina connection inaji. Nze kutungira munju ogenda okuzukuka ngoliwa ngoliwa semata utotutso okupa muri kimecha a ogenda okuzukuka kenkera nga woli siwao eh nga just oli damu ngoye nje kutunda nzire mu buzinga be katendoza cha neka wichi ko wichi nkorere chikasa nkorere chikwe gwe nkorere chi sikata woloda mu kumanyira ya banku iwe binyone kazi ko kagaga Oh, Bana endabye Kauti araba Kauti mutege buli wa mukati ali kuno kucharo ibintu byanga abadde abitwara ata abadde yakomye wakana damu kugogo abadde abitwara nkugambe nziru sena ye misinde uyo mchimba cha Dominika eri wansi jakiri deyo bananga araba Kauti cha inana mugongo kuduka bananga nayogedde ne meya Kauti twamtadde ku wanted chairman over munimiro na mugongo ne kukuba bwe gutyo oli misiza mugongo nkugambe mbadde munimiro nga ni mamba ndi awoka ucha temenkereza akutte ebintu byanga yakabibba munju kati kati naye mugongo ucha kugwane wansi ochigudde ko ekyo mwana ku myaka jange nkya sorogo baka ucho nayogedde ne meya bona twabatadde ku wanted Kauti ne linda abalalu bo okucharo nabatadde ko che meya Eresa wazino tugenda kuba kwata Baina buli omu okuvunaanyizibwa emisango gye baze bakola ku kyalo Seba ngambye n'ekyapa yakitutte dda mbu sikyalina buyinza bwa wano mbeera ngenda kutunda bananga ndabira Kauti bananga Ekera ogenda kufa pressure y'omwana nayogedde ne mmeya ebirango byayiseisemu dda buli kimama linda yajja n'andoopera nga n'omwana bamumubyeko byonna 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 tubiriko tugenda bakwata tugenda kubakwata abana tugenda kubakwata guma ogenda kufa pressure naku banange ba mungwarire ka wichimbega ide banange ka uchanzise adute chapa Kauti tugenda mukwata guma guma Kauti tugenda mukwata ne banange mchara meya uri muzadde nange ndi muzadde naye omwana ona akusubiza nti ajja kwebaka ku mukazi wo Thank you.
ngeze futa nangeze wewe mama mchara meya mchara meya munange ona bidya ku malaika mama linda nawe tukabula tena ujagala gwadarunga mwala kutandika kutambula ngole kana kuchalo bwocho kandigwe bagena abatogala ko bandogala ko yogala ko da malaika yewange muchi malaika yewange malaika kwenda sigaza mama weva nasigaza malaika malaika yemukwana kwange buli akinuma muli ya malaika naseka mu aone pumulo mutima malaika kati munange simulaba simanje yakute nakuulidde dongole kana nebinsobera nokunsobera banange ngola byate nogwo mwana zembade manyo gudde dalunga muwala omukazi munnange katugenda kola kya ekitegeza kutandikira ogwa kunonya mwana malaika kati malaika yakubuze kati oba kino kiwala kyo kyaze ne kimubbawo simanyi gwa madengeze munnimira kuleta mmere ngenza okutuuka ewakanga malaika simulaba nonyeza malaika ekyalo kino kyonna malaika ambuze totebereza kubanga kirinda kize ne kimubbo kulumya nga linda amutwalawe linda naye yeremererwa ng'omuntu atakwata omwana naye amwongereko bw'oba otunya linda alina lavu y'omwana yadde gyamulagako yadde ayinza obutaba na lavu y'omwana naye okuva bwe bakumanya nti no mubataddeko mukalakasa babanoonyi akikola kulumya ekyotekitugende no tunoonye noonyemunabendi bannanga alaba kumuzukulunabagambyeddeeyo Ata muzukulu wange mulaba okuva kumakya mukalakasa noonyeza sifunamu yadde akantu konna omuntu yenna abeera ngamba nti munnange omwana mulabyeko wano oba mbadde ntambula mulengeddeko eri kwegamba ndi wano kyamaani byansobedde dda omuntu abonyebonye n'ekyalo kino bannaaye bannange omuntu abonyebonyeyeza atya okubula wamulesewa omwana namulesewa kana ngenda munnimira okunona emmere ngenza okudda nga simulaba nembuuzaako ku bunne bwazannya nabo tebannamulabako neteekako ekizindaalo okuva ku makya mpaka kati sinnafuna kituufu munnaaye ebigwagwa by'okukyalo kino bitumazeeko emirere simanyi be batutte n'omwana be bayinza okuba nga bamuyina kubanga ne kawuki ku makya ava kuno kawuki kyankoze tekikoleka bannange kawuki kyankoze kawuki kyankoze kawuki n'atuuka okunkuba kawuki nankuba tondaba zino embale zonna zonna olowooza kwendi kawuki ankubye omwana gwe weezaalira kyamaani akutuusizza ku ekyo sinakwekyo kyokka omanye omwana gw'ozaala okugamba nti ajja kwebaka ku mukazi wo bannaye mpulidda amaanyi gampwedde kyamaani simanyi nakyenza ate ekyo nga kinene omwana kawuki kawuki kyankoze olwaleero ndi wano wenzena sikyawera sikyalina kyamaani sikyali musajja waka ne wano wendi neeraliikiridde kubanga ngambye n'ekyapa mbu yakituttedde ekyawanfuddenze mbu sikyalina buvunaanyizibwa wano yeemusika wano naye kyamaani kiki kyetwazaala ddala kiki kyetwazaala ddala ku kyalo kuno alabye ennaku omuntu ng'abonyeebonye maama linda tukole tutya nega kati simanye bayinza okuba nga bakawuki no ne linda be balina omwana oyo kubanga tetulina bintu birala basobola okutwala omwana oyo naabona olunaku lulamba okuva ku makya kutuusa ssaawa zino nga talabika ekyo tekisoboka linda kirinda ogamba linda mbwatwale omwana amutwale wa malaika saba nnyo jajjaawo aleete sente tukayewandimutadde mu bokisi kivaayo bulungi ngaomutadde mu bokisi sente bwe zigaana okuzinoonya obulungi ozinoonya bubi malayika oli nsonyiwa era oligamba mamange yali akola sente sikyo jajjawe naalyoka atubonyabonya jajjawe n'atuliisa akakanja batugobye atuteekeko poliisi oyo mama linda tumuyiseemu olukomo kawenda babawambe bakuba ne basaba sente kati malayika ogenda kutusonyiwa tonyiiga fetukukuba
Hey, na kati waka inza sichari nyoko. Tuku ya mbili tuku sadase. Hey, tuku sadase. Eri 0702. Oh, 98 97 98 98 is 97 Hello? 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 Aha! When you get out the woods in Gary and Gary Arena. I'm your own. Hello? Banana. Linda! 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 Kawuchi wa nja kudamu Kawuchi wen kukwatira ko nkusse Kawuchi wen kukwatira ko nkusse muri wa kuyiwe binye sawe no nja kudamu Kawuchi muri rinda wa gwenerinda muri wa shika linda soko muri lemo na elina mana wange kwengo ali mwana muwaladala Nechi chowaza ze charo chichi. I don't want to go back. Chetwagala senti. Guti amani guli. Nente bo tiveko. Hey. Tusawe bintu bitono. Kawuchi komya we chapa change mukomya umwana wabe. Oli mutunde wajjo. Oli mutunde. Oli mutunde. Twagale mitwale tano mufune malaika. Wamu wa mutu genda mukolechi. Baba we. Gambe bapambi. Yokira. Abuja. Aba usalamu, aba mujambi na babisore. Ate weka Omulira wakaba. Mugambe jajja akima leeta atambe.
Mitwala tano mitwala tano. Wajeko. Sante sinajja. Mama Linda ngaba da. Wajeko bulijata agala mwana wange. Kati kubusungu wennina. Kukaleke wano baba katwala. Baba kajira ke kamanga. Kukaleke u. Nenga tukalike obaba kulye kitondo bati dachi kulya chikulye tukakume tukume sente ze kibaye mama Linda ajja kukakana tukume sente tubalagirire tukume sente tukaba kare senga batulese bazadde bafene tukaba nga se bazadde bafe batuteeka kutale kati nze muzadde omubyali sio no mwana nga batulese siye batizaala kibuliraani kangite bayinza okujja wate nayo ne bagiraba okufuuka musango bajja zinonya bajja zireeta Mubyagala saint niba banange yiba neka tuba mujye yalidatira kasoka yalidatira kakati chema nchomo kolo mwana soko mmoja jawa mtwaleka soko gendeka kakanyo nazo mwana nganafe kwetwe kwa tena bana bana banange ichiliwo buli omukati tugende tugobe abana soko gende tugende tugobe nayate amani chema nusoka yakona mwana Ndio maana mnonyeze chokulio mwanzo na mwanzo. Mwanzo na mwanzo na mugobe pia hiyo jino paka wetu naji. Linda owede. Owede. Bishibi wewe. Chini chini mmoja anake. Yesu kwa. Kwata au kwata. Mka yeye ni chini chini mbo itamu. Kuna simu sai. Kwata. Anange mumukwati mbona soko leta kale soko leta kale. Yevi leta kale. Bitu mnya abonye akaje. Mbona kemire ndo kuchamiza no chisa mwempinze. Unga kuna tule tumutwale waka. Na, genga famo msaimu nje. Wewe ni mkubwa. Wewe ni mkubwa. Na chaka chukua jawabu. Unaona kuna kumuleta.